They are so miramini, every symbio, Mumiaka Jin Sambunga. It is a final channel be in the no ngabuli jotukua amaulira genja wolo okusinzira wano mugwanga nemirirwano agaka gwawo oluyimba lwa Bobi Wine ogenda lufuse oluyimba iranga amaulira getwakafuna nti oluyimba luno lufuse ekizibu mukufuka ekizibu government evudeyo neruwera government oluyimba luno neruweze ngira bagamba ebintu byayimba ebintu byayimba tebiraga kifaananyi kirungi kya muntu ayagala kubeera mukulembeze wa ggwanga. Bagamba omwana atabuse omanyi Bobi Wine abeera mwana wadde musajja mukulu naye kati era gwe mulembe omuvubuka basobola okugamba omwana atabuse. Bagambye oluyimba luno senga lusangibwa mu ssimu yo, senga olusheyalinga, senga oluteeka ku mutimbagano n'obanga otambuza oluyimba olwo ebinaakutuukako. Mumanyi enyimba za Bobi Wine ziringa ezaawerebwa indirectly, teriiyo radio oba TV ezikuba. Ekyewuunyisa zisigala zituuka mu bantu mu ngeri emu oba endala. Kati nonno luyimba yalutadde lunaku lwajjo, naye oluyimba lufuuse ekizibu luleese n'amateeka amapya. Amateeka mapya, mujjukira amateeka ge baali baleeta ku bayimbi nga bagamba bawandiika oluyimba lwongoolu olina etteeka mw'olina okulutwala mu jjenda ne baluyitamu ne bagamba luno oluyimba lusiga obukyayi oba luleeta okwagala, n'oluyimba luvumirira oba lukola bwe luti. Kati oluyimba lwa Bobi Wine terwayita yeeyo wadde etteeka teryayita, naye mu Uganda etteeka ne baba liteesezzaako buteesa nga preventive arrest erisobola era okukola. Kati ge tufuna gatulaga nti oluyimba luno luwereddwa. Senga wabayo TV oba radio ere kubo oluyimba luno lwe bagamba nti lujjudde obubaka obubi oba obubaka obukyamu, license oyinza obutasigaza. Gwe alutambuza ku ssimu woba okebeddeko ku intaneti olinawo olukiriikingako bw'oti ne bakugamba sayinini, kitegeeza luliko restrictions. Sooka otukakase gwe ayagala okulaba oluyimba nti ye gwani, tutegeerere ddala nti munnaayi gwe ate wawulidde nnyo oluyimba. Bagamba ebintu bino ebirimu akatengo, kati mutandise ogenda ogenda efuuse ogenda n'amateeka amapya bwe gajjidde ng'oluyimba olwo terukkirizibwa kukuba mu ggwanga Uganda. Mujja lukubira eyo mu diaspora eyo mukube, naye wano gwe teekako ekizindaalo kyo okubire abantu mu sitenseniyo ogenda ojja kutubuulira ojja tubuulira gye wayigira oba DJ oba DJ akuba ogenda ojja kutubuulira asa ogenda onoomukubako ogenda okuba ogenda ku Buganda byogere bagambe nti tonawulira ku mateeka g'ogenda. Na final channel chitegeza yesimba kunsonga yezituka wali kasomyo nezituka kasomyo toto mwizo okubadde munnagawulira, naye saba yonna waliwo ekipapula ekizunga nga kiraga nti oluyimba luno luwereddwa. Kasoke nkuwe byabadde ayimba byasomera mini ebisembayo mu myaka gye nsambunga. Zize kusomera musabane busajja bwe olw'ebyo bye mutukoze, mutulugunyiza ensi ne mukamala n'eggwanga ne mulinyaga. Balimbalimba bannammwe be mukulembera nga mubasuubiza eddembe lyesalirawo, ne mubasuubiza okugoba ababba obululu, ne mubasaba n'abaana okugenda mu nsiko. Ndowooza owulidde owulidde atalina katengo osobola okugenda mu maaso ng'olukuba oba n'akatengo. Naye oluyimba gendayo ku mukutu gwa Bobi Wine osobola olusangayo kuba ye talina katengo yalutaddeyo. Oluyimba ojja lusangayo naye ng'essaawa yonna ebbaluwa eyo mujja girabako ebeera nga erabula senga gwe weesigiriza n'osigala ng'okuba oluyimba ogenda. Amateeka gajja kukolako nga bwe galagira. Anyway, nga tweyongerayo fulu figa
full figure abudayo na yena ati itakuza bwenkulumu kubengereje yabaddatu demu mama yabaddaku sebulunji na yendo zanga gamba banaye nange kanjogereko yavuddeyo na avumirira engeri je babamamu je babamu akalulu ekayunga agamba tachikola nyoma kulu kankwe full figure ngachiri chikula bisiza dada omanyi chatukanyi abantu omuntu sobola okula selenga boyagala ne waliwo chinte chira bisale chikuka ne chikuka end ne chikuswaza tosobola kunga mata akaloka speso kutakuta dino yimukota sakutade na yimuke ngai no muntu akula mobilization dele bisa structures za bantu o sakutade na esiga yimuke kukaluka kaka rc5 can you imagine esse game okay katalo akuna mabrezo abaga sachi mo NRM most the president most the prime minister most the kwagangola bantu wabadde wechi ekitambula ekibalo mulugube bafocus nonga tandika nonga ko 7 billion nya bakwata sende basteka mbatu bakolera abantu structures infu NRM okay structures infu muzayi chawa naku muzayi omugule tufu mulekela okutikira nga muzayi abantu mu bus Nemba gobeleza abantu. Ena nemu mazamu mwenze miaka asatu. Nemu kamba ina sokta uchatutu na kaba ababaka asora asatu. Uwati mutikanga abantu mubasi nemba tuwala mwenze iwa abadi. Eka mwateni yo bantu. Temuso muna kore abantu wame mfuna mkwana uwawe. Uwe mtuwe biswaza. Nemasa maka lupaka. Sawa nge mga baba kule mbede umeka umeka. Nega chuka mutamusa wa asatu. Evi jimwende mchikola kuswaza mwenze iwa. Kwa muzayi otami manyi, nemu mwagala wini, nemu swaza mkule mbeza wabuanga. Umuteka nemu nonsense. Bobaka luka kama mkateka mama manyi weka tamunga muka kwa hosta bine basa kwa manyi. Uruate wale. Tukorela abantu tuwele mu office, leba tuteka mutuwe korele ngaba na Uganda, NNC yafe. Tukorela abantu wetu ino kukola. Mufe mwena mwasipia kaunga na wetu adepto, neba divaji la mwte baze chankwazi. Nga wana wa focus nze kaunga kubba. Ubilioni ni nyariyari. Ojebo kanganga naye wangu deka ina wade akayumba wade 10 nya waso na kama tukabwa napata hivi. Bada bakazi za biara za jabo babu. Ebisere bisinga abantu ngabano yebogera. Tugamba okay ensonge zitaina nnyo makulu toziwa makulu na ye. Bisere bisinga bogera ensonge zimu no zira bamwa makulu. Bwala twade twabaleka ngati tuzira bamu nnyo makulu. Na ye kizibu nti amakulu gano ebogo gerede balinga abagamba nti babajje kulwaliriro buli baberanga bavudde kulusania kubaka tirawo ulira wano wa complaininga mu arabe nge kibina techaba wa mulimu so tetumanyo babya complaininga bitofu obaye enonyeza chakulya kumuyita nti munaye atema idota che chabaddewo omanyi bano bayina akakodyo kabwe buli balabanga abasambiddwa abwe lusania obawe diro batandika okweyombya yombya mungeri ezenja ulo era tubogereko babayite ene yogwempendo wozayo na yenga awe tuli ne full figure mukweyongerayo ye nabanja avudayo na agamba talabanga kububinga bwa opposition ndibanna yo opposition ne bakalulu nabanja wa agambye to opposition mukubakalulu tudde ne simba no lukono kubana agamba anti we baba bakalulu wachi baba singa ko binabyo ka bandi bade baba singira dala emitwalo namwe ne mwewunya tugamba ebintu bino twalaba akalulu kekayunga bannaye nze kyasinga okuneewunyisa simanyi oba baba akalulu obaki naye kyasinga okuneewunyisa ye mulangirizi sirabangako muntu alangirira kalulu nga tatunuddeeko mu kamera omulundi n'ogumu n'alangirira n'amala n'alinya pickup neyeryawo nga tawulirizaako wadde kati n'abaana bagyeyo bufaananyi nga babutambuza nga bagamba ono tetumwewunya negundi yakola ati mani Uganda agambye ono omwana wo mulangirizi returning officer mwala wa mukungu omwe ali mu government naye nga yagenda mu ngeri etategerekeka ku mirongo oti nagamba ekyo tukyewunya wekuba kuno kwali kwa kubba kalulu twawulirako ko ku mirongo oti biri ku social media kwe babyogerera ebyo naye agwe ali eyo alaba da final channel osobola okusalawo nombolira gwe kicholowoza kukaluluke kayonga kuba kalulu ako na feka tutabula twagamba nakwede gwe bakubye nebikonde netamane liyulika abantu ngaba sasira nyoma nyimu Uganda simpa fevoti ekola
era buli omu yali amanyi nakwe davayo nakalulu nayo vanga ku bantu okukuba ne bakuyuza ettama ate nakalulu nabone bogamba nti bakabbye kitegeeza ebintu bizibu nnyo mu ngeri emu oba endala. Anyway, nyongera okujjukiza ntamayo gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate mu ggwanga Uganda era nga bano beekwateko gwayagala okwekulaakulanya nga omufirika ntegeeza ng'ofuna poloti yo ng'ofuna ettaka lyo obeere ng'osobola okuba nga weekulaakulanya mu ngeri ya real estate. Balina QR code mw'oyinza okutunuza essimu yo, kamera y'essimu yo n'ekuwa details zonna nga bwe zinaatambula ebikwatako Home Connect Properties. Balina ne Centerland Project gy'oyinza okubeera ng'ofuna ettaka lyo nga banka yo ekuyambyeko n'obeera nga gw'omalayo banka mpola mpola. Batuukirire Kampala Road Mabirizi Level 7 wamu ne Nansana ku Masitowa Opportunity Bank Building Level 2 n'ennamba z'essimu tuziteekako osobola ozikuba ezo ennamba z'olaba ku fulaayaawo obeera otuuse mu bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate. It is the final channel.